mwebayire ddala abalungi ate okundaba n'okwettanira ennyo wano bagamba wali akagga wagwana kasumbyo mambeyi naye talwawo kukwata ate katente oba munnange akalimu obuduli asobole okwolekera embazo ye wolaba awali ennyo awettanirwa ennyo emboga naye woogende yo neefuuka mbazo oba kale ekisaaka basebo ne bannyabo nzize kubanga ne muli agujuba talema kulambulako ko mu nkusifu kubanga tomanya bwe mutabeeramu nsiro nga muyinza okubaamu olubendo oba namulezi era kale kwata agenda ku bukukumbo n'asanga ekitaaguju teyeewaana nti siviiridde yaawo yibwa simanyi oba ogwo omuyigo nagwo ayinza okuguyita ogwa bikampa ddambi simanyidde ddala naye nga ndowooza nti ogwo omuyiggo era kale nga ku kizigo tosanzeeko nsolo naye ate n'osanga nga kuliko ekitaaguju ogwo si gwe tuyita ogwa nante z'ebulamba era kale newankubadde bannaffe bazzukulu ba Muteesasire Bukesa tebakwatagana nabyo bitaaguju ne bano bazzukulu ba abakasimba abakasimba bano bazzukulu baani jajja wabakasimba yani simwerabidde bannange mwerabidde munzijukizeeko ebimu nange mbyerabira Kabazzi kale bazzukulu ba Kabazzi mujjukidde Kabazzi ekyango mu Mawokota kakati olwaleero njagadde okubatontomerayooko ekitontome kino akigendeko ku mukutu gwaffe ekitontome ky'Olulasangeye kigamba nti anaalaba enkuba muwawula amatu mukiwulirize bulungi nnyo ekitontome kino analaba enkuba asooka bendano kyokka eyeganya omuni ataleka awombayo naye mwagala ennono jukiza nannono n'Olulasanga nasawuseemu eggono nze ow'Olulasangeye nziizeemu akaayo ng'oluganda munyisa olutaliiko kkomo sekono tawanyisibwa nfe ekkabyo olwaba engono nkumu abatulaze enkano guno omwana ogwa wano gwavaako entalo kawakula ntalo yatookeza muli akasassa yava gy'avudde ayagala kugwefuga gwafuuka ndi balwanya towakana nkulya ennusu bwe yali ey'olubanja no teyasasula bwe yakuta bwe yatuula mu ntebe n'atuula ekikijjama naye musajja mukulu kiweja no bakibutongululu bannange takuta Uganda ng'erabye abaana ba wano bakunduze nga makunsu nga abaana babali bo bagejjanga kisekenya olumugambako ate n'asongoza omumwa olumugambako ate n'asongoza omumwa mu kuwubiza ensonyi ajoogaaba eŋŋoma ng'ekirengerenga kyokoza nnyini ttaka nze nteesa mu Yalusaalo ekisaali kibi kireke obise ku luzaalo okkiriza luno luwalo bw'omegga tolumakiriza oli muwanguzi bw'omegga tolumakiriza oli muwanguzi zaya wowe azaya zaya zaya wowe azaya zayiza zaya wowe azaya zaya zaya wowe mukulu nga tunakuweerera tunakulirira no amawaata ngululu naye ebyo yabigenze kuluno otentebe nze omwana w'embuga mpulira nkukuse kyenva people power njiguza abantu bo naseke kampole nnyo ziggusa buno bubaka ntembeeto bubakyusa bave mu ebyo ebyendogobanye zikiikirire nnyo abato ebyendogobanye ezibutikire nnyo abato kale mwabaganda muliwa nammwe abakuno buno bubaka bwakusuula na nnabe yasensera ekiswa n'akikinala ku mutaka ayagala kusengula nga naye enkuluku kwefuuka etya ensozi ye ate ntayinduka efuuka etya ensuku nze omwana w'abambejja mbakowodde mwe mwanguwe aneegayaalira anaawoloma ajula kale keka akatontome leero kembasibiridde manyi nti ebibuuzo kati mulina bingi nnyo ani oyo gwe bayita kibutongululu atakkuta ani oyo kwegamba mugule ku kitabo kino Olulasangeye kubanga kirimu ebigambo by'Oluganda olw'edda temujja kumanya makulu ga bigambo nga temusoose kumanya nze ndi mutontomi ate ndi muyimbi ate ndi musomesa kwegamba ndi muntu amanyisa ebyensonga somesa nnono somesa lulimi Luganda era lwenwanirira Ssaabasajja Kabaka awangaale.